Haleluya, ba sister, ba brother, ba mami, ba daddy by'omu kitiishe mbatumiddeko era nga mugye baleko byonna bye mutuusizaako engalo olunaku olwaleero. Omutwe gugambye nti nno obwesige bwange buli mu Mukama Katonda. Njagala naawe olunaku olwaleero oluzungu lugaani n'oluganda lugaani obwesigwa bwo obuteeke mu Katonda, obujje mu bantu, obujje mu bigambo by'owulira, owulire mu ntiisa oba ebigambo ebitiisa by'owulira obuteeke mu Katonda kubanga ye yakutonda, yalina swiki ye ey'obulamu. Olunaku viiki bwe nali ngenda okufa nali nebase kino kyekyalaga okubeera nga kintuga obulamu nga bugendera ddala naye wasigala nga wala akatuli k'empiso nga muyitamu akaka katono nnyo nenyambibwa okubeera nga ndi mulamu. Olunaku onetegeera nti nno swiki yange ey'obulamu Katonda yagirina sisitaani. Lwaki? Kubanga okumala ebyo byonna bwe byabaawo nemala nendoota ng'ennyumba yange enkyafu. Ennyumba etegeeza yeekaalu yaffe oba etegeeza omubiri gwe oba ebintu by'okola okubanga biki nga olinako by'okola nga si birungi maaso ga Katonda. Neŋŋamba mbadde mwonoonyi, kitegeeza Mukama Katonda yalintutte kubanga wadde ndina mwonoonyi naye andeseewo nkyuke kubanga gwayagala gwakola ki? Gwanenya atuwa omukisa okola ki? Okusigala atugumiikiriza twenenye tumere okufiira mu kibi. So bw'omukwano gwa Katonda ogwo gwe tuyina. Wogenda mu ngero 3:25 paaka 2:6 egamba nti totyanga ntiisa gy'otamanyiridde newankubadde okuzikiriza okw'ababi bwe kujjanga, kubanga Mukama ye anaabanga obwesigwa bwo era ye anaakuumanga ekigere kyo olemenga okuwambibwa. Abamu tugenda ku mawanga mwambadde entiisa ate batta abaana ate bakola ki? Batulugunya abaana batulugunya abalala naye si ggwe omwana wa Katonda. Tobaako kikutiisa. Nammwe abalina abaana eno ku mawanga todaga abamwana wanga kiki ate abaana babakola bwe bati. Obwesigwa mumuteeke mu Katonda. Katonda waba yasaba nagamba Vicky alinnya ennyonyi oba gundi alinnya ennyonyi yagenda okukuuma. Naawe ali e Uganda Katonda yagenda okubeera nga akola ki? Ng'akuuma. Totya bigambo, totya mbeera, tobaako kyotya. Weesige Mukama ogambe nti ali mu nze w'amaanyi okusinga byonna bye mpulira bye ndaba ebintiisa.